Now it's high time we hand over the party to young men, young people. National Unit Platform kibiina omubaka Robert Kyagulanyi mwagenda okuvuganyiza ku bukulembeze bw'eggwanga. Kino kyamukwasibwa yali akulira ekibiina kino Moses Kibalama Nkonge nga kyali mu mannya ga National Unit Reconciliation and Development Party. Kyokka waliwo abantu abaavuddeyo nga beyita bamemba b'ekibiina kino ne beemulugunya eri akakiiko k'ebyokulonda engeri ekibiina kino gye kyakyusamu erinnya n'okutuuka okudda mu mikono gya Kyagulanyi. Waliwo abaavuddeyo bagamba muwakiriza mutya Honorable Kyagulanyi okufuuka mukulembeze w'ekibiina kyaffe mwavaawa? Waliwo abatuwandikidde nga batubuuza nabo. Kati olwaleero Kibalama abantu bano abeeganye nti baba banko bamemba b'ekibiina kino. Abantu omwogerwako tetubamanyi era si bamemba b'ekibiina kubanga mu National Register tebaliimu. Ne kaadi yaffe ey'ekibiina membership card tebagirina. Kaakati otandikira kukola complaint omuntu afaana bw'otyo. Ono abasoomoozezza okuvaayo okwiraga bannayuganda bwe banga bwe boogera babyekakasa. Niyo muntu agenda waguru eri obutere ku electoral commission kubanga eri ofisi ya gavumenti gavumenti ejja kubalagira ba spoilers batandika okwonoona obwonoonyi bageze kakiiko ka byakulonda n'obabuuza nti mmwe oba muli bammemba ba kibiina mwagenze wa secretary general ne mutegeeza complaint yammwe nothing. Kibalama ateebereza nti wandibawo abantu abakozesa abantu bano. Twawedde Kyagulanyi naye Kyagulanyi afuse ki Kyagulanyi abasajja bakubagana empale bali misinde. Kibalama wano wategereza ne ku bantu bagamba nti bukyawaayo obukulembeze bwa kibiina kino bazze bamukubira amasimu agamutiisatiisa. Nfuna obubaka obw'enjawulo obutiisatiisa ekibiina wakiwadde otya Kyagulanyi? Kyagulanyi yazze atya okubeera omukulembeze? Bwe tutuukiridde poliisi ku nsonga eno yamuwadde gabwa okwekubira enduulu gy'eri. Mbadde nsaba mukulu Kibalama okutuukirira ku poliisi yaffe yonna emuli okumpi naye okusingira ddala wano ku Kampala n'emiriraano oba ku CID headquarter asobole okuba nti banoonyereza ku byalumiriza kw'abo abamulumba n'abo abamutiisatiisa kuba ogwo guba musango mu mateeka ebeera threatening violence. Banakisinde kino batadde akazito ku poliisi ku mbeera ya Kibalama gy'alinsa okuyitamu. Twogeredde olwaleero omukulembeze wa NUP omukadde mumuyigisa mundu yonna gy'adda n'omukulembeze aliko abadde mbaala olwaleero omuganya okuyingira ne situdiyo okwogera demokulaasi ki? Tusaba poliisi Uganda poliisi ewe mukulu Kibalama obukuumi bonna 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 bwe yeetaaga bakkirize badde mabbali batuule n'ebyo tiisatiisa muganda waffe tetugenda kubikkiriza. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Kusayemo.